Eterekero ly'ebitabo ery'eggwanga National Library of Uganda litandise enteekateekezo okuzimba eterekero ery'okumitimbagano okwanguyiza bannayuganda okusoma ebitabo. Okusinziira ku nteekateeka eyanjuddwa ebitabo byonna ebyateekebwa mu terekero ly'ebitabo bigenda kuteekebwa ku mitimbagano omuntu yenna w'asobola okubisomera nga tekimwetaagisa kutambula kugenda ku terekero eryo. Enyinga y'okutaana akatundu amoteeka erifuga eterekero ly'ebitabo erya National Library Act 2023 likifuula kya buwaze eri buli muntu yenna okuwandiika awandiisa ekitabo oba ekiwandiiko kyonna eky'omugaso okwayo kopi 3 eri eterekero ly'ebitabo erya gavumenti okunajjukirirwa ng'ekitabo ekyo. Eleni Muyomba nga yavunaanyizibwa ku byamawulire era avunaanyizibwa ku mirimu egy'enkizo mu terekero ly'ebitabo ategeezezza nti omwaka oguwedde gwokka abawandiisi 15 bawaayo kopi z'ebitabo 1796 ery'etterekero eryo ekiraga nti abantu bangi bakyakkiririza mu terekero ly'ebitabo ery'eggwanga. Ono ategeezezza nti ku bitabo bino byennyini kwe bagenda okutandikira okuwandiika era kwe bagenda okutandikira enteekateeka yaabwe y'okuteekawo ebitabo eby'oku mitimbagano buli munnayuganda asome. Ono era ategeezezza nti okuva lye baatandika etterekero ly'ebitabo eryo bannayuganda bangi bongedde amaanyi mu nteekateeka ez'okusoma ebitabo era bangi bakyusizza ku kumanya kwabwe. Adoniya Katungisa avunaanyizibwa era ssenkulu w'etterekero ly'ebitabo erya gavumenti ategeezezza nti bakyatandika butandisi naye basuubira nti mu bbanga siddene bajja kuba baguddewo n'ekibanja kyennyini ku mitimbagano nga kino omuntu asobola okugendako n'ayitooka okusoma ebitabo ebyangungu era nga basuubira nti n'abantu bonna abalina ebitabo ebitaliiko copyright oba obwannannyini nga bakkiriza buli muntu okubisoma baddembe okubiwaayo bitandika okusoma mu budde obwangu ennyo. Gavumenti ya Uganda ezizza bugyendagano yayo ne Democratic Republic of Congo okoliramu mu kulwanyisa abayeekera ba Allied Democratic Forces ADF n'aba M23 abeekukumi ebibira by'e Congo abasekeretirya gavumenti z'ensi zombi. Omwaka oguwedde Uganda yakola endagaano ey'okolera wamu n'amagye ga Uganda ne Congo okutandika ebikwekweto eby'okufuuza bajambula bano mu nteekateeka eyatumibwa Operation Shuja. Minisita w'ebyokwerinda Vincent Fleury Omulanga Kisempijja ategeeza Kyabbaasa nti endagaano eno yabadde eweddeko wabula nga yazziddwa buggya era amagye ga UPDF n'aga Congo nga kusigala nga kolaganira wamu. Tugizza obuggya buli myezi ebiri kyokka nga tulinawo endagaano ey'enkalakkalira eya gye tuyita yokolagana mu byokwerinda General Defense Agreement weri era twagisako omukono wa Minister Fembi aba Defense era yeyo yakubeerawo bbanga lyonna newankubadde eno ey'operation ejezibwa obujja buli myezi ebiri naye ebbanga lyonna tujja kuba tukolagana mu byokwerinda ebyekisirikale. Minisita Simpi Jagami nti amagye ga UPDF ensangi zino gatuusizza ennumba oluvannyuma lw'abayeekera okuddamu okukungaana mu bitundu eby'enjawulo mu Congo era nga kiteeka obunkenke mu bulamu bw'abatuuze. Enkambi z'aba ADF bwe zaakubwa ku mulundi ogusooka baalinamu okusaasaana era babadde bakola obulumbaganyi ku byalo ebiri mu Congo ne babata ne bababa ne bakola ki nga batono. Naye kati ate baatandise okwegatta ne batandika n'okulumbira ddala amagye gaffe mu bitundu ebimufuna nga amagye gaffe gaalumbiddwa bagayolekeza obwanga n'aba ADF mu bibinja ebinene kukulembeze bawadde amagye gaffe ebiragiro era tubasuubiza nti lugendo lwabwe si lw'amaanyi. Omulimu gwa mukama waffe pulezidenti gwakoze munene okulaba nti Congo egenda kwegatta ku East Africa oba yeegasse mu butongole naye amagye gonna agamanga ga East Africa gagenda kugatta ejje oba amagye wamu gagende mu Congo okumalirayo ddala bakyewaggula. Ku nsonga z'akanyolagano mu bitundu eby'ekalamojja Minisita Simpijja agambye nti balina endagaano ze baakoze ne Kenya okubaako amagye ge bagatta agawamu okulwanyisa babbi b'ente mu bitundu by'ekalamojja. Tukanyiza ne gavumenti ya Kenya era twasaako emikono ku ndagaano ne minisita wa defense wa Kenya kati wano mu Kampala ongera ekiragiro ekyo kyava Pulezidenti Uhuru Kenyatta olaba nti Kenya eyeegatta ku Uganda okulwanyisa obubbi bw'ente buno obulimu obutemu era enteekateeka yegenda maaso ng'ate naffe bwe tutulwana okulaba nga tukwatirira okulaba nti abantu baffe tebabatta nnyo kiseera kino. Ekiriwo mpozi kiwewuunya nti aba Uganda babbi b'ente beegatta n'aba Kenya abatulukana ne babba ente ku bannayuganda abakalamoja nezisala nezigenda e Kenya so ng'ate eri mu Kenya mu batulukana bennyini batulukana n'abatulukana tibabbiŋŋana
chichwali de Kenya ndoza okusala wo okuyingira ku mulutalo luno oba mu mulimo guno kutasa embeera eyokubbe ente n'okutta abantu kubanga baba tulukana babadde tibabbinga bajje eno ne babbe eno ekizibu kigwa eno waffe. Abalimi mu disitulikiti y'e Namayingo basatira olw'obusaanyi obw'abazinze obuli amakoola ku birime okubimalawo. Akulira ebyobulimi mu disitulikiti eno Dembe Dani agambye nti obusaanyi buno businze kukosa balimi mu tawuni kaso y'e Namayingo kwe kusaba minisitule y'ebyobulimi ebadduukirire. Lugavu kyanjawulo n'ekiri ekibaddengawo kyebadde bayita Apollo Armyworm kino kirya ku speed ey'amaanyi ekirya kirya ebintu ebifaanana mu famire y'essubi nga mu famire y'essubi mulina kasooli, mulina omuwemba, mulina omuceere n'ebisubi ebirala ebisoboka okuliibwa ekiwuka kino kibadde kirya naye kibadde kyetaagisa kubanga ku kyalo w'ebiri ebyo ebiwuka abantu bonna abali mu kyalo bafuuwire kubanga kino ekiwuka kitambula ekiwojjolo bwe kimala okukula abiri mwemu nga ziseo kitambula tene kibiika amagi kyetaagisa abantu bafe baba okirabye mu nnimiro yo oba ku ssubi lyonna fuuyira eddagala eddagala erubadde tukozesa kati eryalyangu y'okufuuyira bayita cypermethrin. Minisita omubeezi w'ebyobulimi Fred Kyakulaga akubiriza abalimi okweyunira abalimisa okubafunira eddagala eryaweerezeddwa okufuuyira obusaanyi obufuusa ekizibu ery'eggwanga. Ng'ekitongole ne kirimisa kwaweereza obulezi obwo mu madisitulikiti gonagona twabakoba babukuume mu sitoowa edda disitulikiti bwebafuna ripoot okuva mu balimi basooka baajayo bakakasa nti nakawukaako baajya n'obulezi baabayamba okufuuyira akawukaako kaffe akawukaako bw'okafuuyira kafa n'ekindi amaazi bwegagwa amaanyi gakayita tegeza n'amaadhi gayinza okutyamba kundya kawuuka kaba oti akalera baana oba abazungu bakeeta katapira akasisa ako kalya duuma kalya mutyere kalya muwemba kalya isubi so katulumbye Uganda yona yona. Manya obuvuno obuddo obw'eddembe lyo tonyigirizibwa ddembe lyo ery'obwebange. Abantu baddembo okugula ettaka eryawamu ng'ekibinja nga munnamateeka Joseph Ndawula abwannyonnyola. Wabula bwe mba muliguse musobola okusalawo ne mugamba nti emigabo gyaffe gya njawulo newankubadde tuguze ettaka lino wamu ekyo kiyite tenancy in common oba si kyekyo ne musalawo ne mugamba nti ffe emigabo gyaffe mu ttaka lino tegyawuzibwamu so obwannannyini ku ttaka lino buli omu talinaako mugabo gugwe gwawukanyiziddwa ku mulala kiyite joint tenancy. Kitegeeza nti bwe mugamba nti emigabo gyammwe tegisobola kwawulwa kiyite joint tenancy omu bw'afa asigaddewo nga mulamu ettaka eryo lyonna liba lifuuse erirye. Wabula ate bwe musalawo okugamba nti buli omu alinamu emigabo egusobola okwawulwa ku gwa munne kiba kitegeeza nti omu bw'afa omugabo gwe gubeera gujja kuddukanyizibwa oyo anaalondebwa okuddukanya ebintu by'omugenzi oyo. Ejeri ya UPDF eryatwalibwa ku mudwanire Somalia okubukaza emirembe mu nsi wansi omukago gwa Artemis lirike emundu eziwerako zirikwasiza gavumenti ya Somalia oluvannyuma lw'okuzijja ku bubinja obw'enjawulo mu bitundu UPDF n'omukago gwa AMISOM ne mukago gwa Artemis mwe bakolera okukuuma emirembe. Bw'abadde akwasibwa emundu zino Ehelane Mogadishu amyuka akulira omukago gwa Afrika omujja mu Somalia ogwa African Union Transition Mission mu Somalia nga ye Fiona Lotani agamye nti mumativu nti embeera mu Somalia egenda kutereera olw'obuwagizi obusufu okuva mu mawanga agaliraanyeewo. Adumire eje ya Somalia ery'okutaka Jeno Muhammad Talihi Bihi agamye nti enkolaganiri wakati w'eje lya Somalia n'eje ly'omukago gwa Afrika egenda kutuusa Somalia ku luse lw'ensi eziw'essuubi olw'obutebenkevu obutandise okulabwako. Omudumizi w'ekibinja kya UPDF ekiri mu Somalia Brigadier General Keith Katungi agamye nti bagenda kuyimiriza bikwekweto byabwe mu Somalia okutuusa ng'obubinja babayeekera buweddewo. Omwogezi w'eggye lya UPDF mu Somalia Meja Yusuf Katamba Bilali agambye nti obuwanguzi bwe batuuseeko kabonde akalaga emirembe mu Somalia ndi kigenze kikomawo. Ffe ng'amagye ga Uganda tuli basanyufu nnyo olwa obuwanguzi bwetutuuseeko okuva bwe twajja eno mu 2007 waliwo enjawulo y'amaanyi nnyo mu ggwanga lino erya Somalia. Tugira nti gavumenti ekiseera eyasookawo yali emirimu egikolerwa ku muliraano e Kenya katina mu ggwanga muno kuba ekibuga Mogadishu kyali kyamaamirwa n'eyo amagye ga Uganda bwe gajja ne gajjamu abazigu era essaawa zino gavumenti ekolera ddala kyolabanga basobodde n'okulonda era bagenda na kulonda pulezidenti
na kuzomwezi nga kumi omwezi kuno. Ama ulide gedi ya mizanyo muma ulide gafaga chabasa fama. Gagano. Timu yegwanga yomuzanyo gwa rugby ya bakazi ya Lady Cranes 7 zeremeddwa okuyitawo okukiika mu mpaka z'ensiyone za rugby eza Women's World Cup ezigenda okubeera mu Cape Town South Africa mu September omwaka guno. Timu ya Uganda ekutte ekifo kya kuna mu mpaka za Africa Women's 7 ezibadde zibumbujira e Tunisia. Mumbera yemu Lady Cranes 7 zeremeddwa okuyitawo okukiika mu mpaka za Commonwealth Games ezigenda okubeera e Birmingham mu Bungereza okutandika ne July w'omwaka guno. South Africa yegenda okukiikirira Mazinga wa Africa mu mpaka za Commonwealth Games olw'okuwangula empaka za Africa, ate era South Africa ne Madagascar zikutte ekifo kya kubiri nga South Africa ne Madagascar ikutte ekifo ekyokubiri baakukiika mu mpaka za Rugby Women's World Cup. Uganda okukwata ekifo ekyokuna mu mpaka za Africa ekubiddwa Tunisia muzannyo gw'okulwanira ekifo ekyokusatu obugoba 17-15, ate nga ku semifinals Madagascar yakubye Uganda obugoba 17-12, songa ku quarter finals Uganda yakubye Zimbabwe obugoba 10-10. South Africa okuwangula empaka za Africa Women's 7 ekubye Madagascar obugoba 15-14. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga nga gakutuusibwako Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana. Abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo, essimu noti 0972-699-337. Omukubiriza wa Paalamenti ya Amerika esookerwako Nancy Pelosi alangiridde nti gavumenti ya Amerika egenda kwongera okuteeka obuvujjirizo bw'amaanyi mu lutalo lwa Ukraine okuwagira Ukraine okufufugaza Russia. Mukyala Nancy Pelosi leero abitaddemu engatto n'ayolekera eggwanga lya Ukraine era leero asinkanye pulezidenti wa Ukraine Volodymyr Zelensky maaso ku maaso mu kibuga Kiev ekya Ukraine. Mukyala Pelosi ategeezezza nti Ukraine kyeriko kaakano erwanirira ddembe lya buli muntu okubukala mu ggwanga eryo era Amerika wano w'esibidde olukoba. Mukyala Pelosi era ng'ali mu kibuga Kiev ekya Ukraine abadde n'abakaba Paalamenti ya Amerika abamuwerekeddeko ku bugenyi bwagenzeeko. Ategeezezza nti omukyala ono agenze okugenyiwalako mu ggwanga erya Ukraine ewali olutalo nga Pulezidenti wa Amerika Joe Biden kyakyasabe Congress ya Amerika oba Paalamenti ya Amerika okuyisa ensimbi $300 za Amerika ng'obuyambi obugenda Ukraine. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno kangamalirize mbufunze. Eterekero ly'ebitabo mu ggwanga National Library of Uganda lirangiridde nti litandise ku nteekateekezo okuteeka ebitabo byonna ku mitimbagano kikendeeze ku bantu abagendayo okusoma ebitabo nga buli omu asobola okusomera ebitabo by'ayagala waali. Gavumenti ya Uganda ezizza bugyendagaano yaayo ne Democratic Republic of Congo ey'okukoleramu okulwanyisa abayeekera aba Allied Democratic Forces n'aba M23 abeekukumya ebibira bya DR Congo abasekeeterera gavumenti z'ensi zombi. Speaker wa Paalamenti ya Amerika Nancy Pelosi yabitaddemu engatto n'asinkana omukulembeze wa Ukraine Volodymyr Zelensky mu kibuga Kiev ekya Ukraine era asinzidde n'abakaba Paalamenti aba Amerika ne basuubiza nti Amerika yakwongera okuyisa ensimbi nnyingi okuwagira olutalo olwo okutuusa nga Ukraine etudde Russia ku nfeete. Bannaffe amawulire ag'essaawa eno bwe gatyo bwe gagenze. Sigala naffe ku CBS FM ey'obujjajja. Nze Joshua Musaasizi Nsubuga.